bani abasesegirinya. Sigenda kuttira muntu kuliso. Sigenda kuttira muntu kuliso. Muhammadi Segirinya yafa esawa zali 11. Katuwuliriza video. Muhammadi Segirinya ono Mr. Update yafa esawa zali 11 ezokumacha. Bwe babikira maama wa Segirinya Muhammadi esimu gye yasooka okukuba yabikira President Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. Njagala muwulirize ebigambo bino. Yabikira President Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. Segirinya Muhammadi abadde awangalira Naalya. Waliwo we tubadde tumujjanjabira. Muhammadi Segirinya bw'aggyibwa Naalya n'atwalibwa mu Lubaga Referral Hospital. Ng'atwaliddwa baganda be okuli Kasagga, Walugembe ne Waswa avuga ambulance. Tebaakubirako ku mpuuga. Okwetona amaganzi kati wenzijja. Njagala alobe ngenda okwabya. N'abamu muli babaka ba NUP. Ne bajja e Lubaga ne bategeeza ekibiina kya National Unity Platform nti Segirinya bamulese. Pulezidenti Kyagulanyi Robert Ssentamu n'abagamba n'obukulembeze bwa NUP temufulumya bifaananyi bya mubaka ku mbeera gy'alimu. Era Kyagulanyi Robert Ssentamu, David Lewis Rubongoya ne bagenda e Lubaga mu kampowoze nga tebafulumiza kifaananyi nga Segirinya ali mu ICU ng'obulwadde bumutwala. Muhammadi Segirinya njagala muwulirize. Bwe bamala okubikira NUP babikidde President maama bamugambye omwana we afudde. Amawulire gafulumira ku CBS. Ku page ya CBS. President yali agafunye dda ng'alinseeko okubikira eggwanga. Asooka alabe ng'omukulembeze w'ekibiina era ow'eggwanga Uganda tugenda fulumya tutya. Kati omu ku basawo e Lubaga ayina abantu ku CBS ne bayita mu CBS ne gafulumya. Ne bagamba tukoze tutya. Ne bakwata Muhammad government ne Anita Amongi nga bamaze okufuna amawulire nti Segirinya afudde. Ne bagamba tetulina mubikirawo kati. Tulina okuwamba omulambo ogwo. Njamuwuliriza Genesis. Ne bagamba tulina okuwamba omulambo ogwo. Ne bakubira eddwaliro. Bwe bakubira eddwaliro ne babagamba lwaki kyekiri awo. Tibikiribwa ekitibwa awo kutuse biki mulindeeko okumubika. Nti bannanga amawulire gatambudde dda abantu bali wano n'abakulembeze ba NUP Joel Ssenyonyo ekitiibwa David Lewis Rubongoya baani bali wano. Ne bagamba mumuzze ku byuma. Mumuzze ku byuma. Ne bamuteeka ku byuma, abasawo babatiisizza, basisita babatiitizza nga bagamba no. Kyagulanyi si yayina okufulumya amawulire ago. Abanupu si be bayina. Ne bagamba ono mbaka parliament yayina obifulumya era tulina okubeera awo. Kati bwe bamuteeka ku byuma kubanga tojja kebera mbwaliwo bagita batya veso simanyi ekya operatinga veso eyo ekyakola nnyo ne babafumba. Munange FNUP abakama bafu abakulembeze ne bagamba tugoberera ebyabasawo. Kaakati waliwo olukuubo oluyiteeyo ekyengulu kamera zaffe ne zikwata mpuuga nga ze mu ddwaliro. Ali bwaku wuliriza nkulaga abasse Muhammadi Segirinya mukwano gwange. Bamba mutya bannankyukakyuka mwenna abali eyo anti bwe lukyagenda mu maaso n'okuzuuka ebipya ebyama ebikusuke
by'obadde tomanyi. Manyi twabagamba nti Seggirinya fight hard. Byonna bijja kgenda byerambulula mpola mpola. Tetumanyi wa gye biva naye bigenda bivaayo mpola mpola okulaga amazima n'ekituufu. Manye ekkubo ly'amazima temussibwamu misanvu, ekyo nabibagamba dda, kibagamba dda ekintu ekyo. So embeera weetyo weeri. Nkutegeeza oli ku Yugi Update TV kosinzira okuba ng'otuwuliriza era gwagala otweyungako kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko. Ojja kuba osobola bulungi nnyo otweyungako gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Embeera nga woogirabye kitegeerekese. Jjukira nti nno ne guno omukutu gwe nnyini gwe muwulirirako gwe mulabirako. Seggirinya twamubika emirundi ebiri. Twasooka ne tumubika ogusooka ne batugamba mutafudde. Ndowooza awo nga bali mu kazannyo, nga gavumenti eri mu kazannyo okubanga egenda mu maaso n'okubanga ewamba omubiri gw'omugenzi Muhammad Seggirinya. Era abasawo baali baddembe bafumba n'embukulyo kuba munaye bali si basawo. Ate talina authority ekkirizibwa kgenda wali nti okuba mukulu mu kibiina kya National Unity Platform akebere ku mulwadde oba amukwateko alabe entunnunsi oba apime gundi alabe oba okitegeera. Kaakati ke kaakabali ke baalimu ak'okuddusa omubiri gw'omugenzi Muhammad Seggirinya. Twebuuza mpuuga yali anoonya ki eyo mu ddwaliro? Tali kugamba si wa National Unity Platform, oli abadde n'ekibiina kye ekimutwala. Kati gwe mpuuga ojjangaani? Tutandise n'okuba nga tubuusabuusa tugamba nti mpuuga ono oba abantu abaawa muganda waffe ekikyamu bamukola ekikyamu be bantu abamuli ku lusegero oba oli awo be baamutundayo. Ensonga lwaki walabye nga kumuziika bakyanguyidde mangu okukola buli ekisoboka asoboke okuba nga n'omulamu baguwamba okuziika aziikibwe. Buli kimu bafubye okulaba nga babaawo babeerawo ne ba agenti. Ng'olowooza ki mukwano gwange gwali eyo? Kwanirizaako mu comment section ojja oteeseganya wamu naffe. Wabula gwagala otweyungako okkirira wansi waliwo ekigambo subscribe n'okikonamu ojja kuba osobola bulungi nawe otweyungako. Mbaagala nnyo.